Status y'ekigeza nayo oba ogitegeera 0 7 7 8 9 9 Nzankubira ono gwe babbi akakadde akakadde ako nako kanja akakadde ka Museveni okakubako muganda wange nze owulira ng'otuyanye ne w'otudde wonna nga watobye niye omukazi akatutte mulundi gumu ate nga n'ebyoyoyose mbadde temuli n'ogamba bannanki muntu ng'abonyeebonye olidi naye ng'ekiri mu Arua aha ndabyoko wano MP wange ne president wuna atuuseeyo mu Arua ne MP wange mulabyeko kakatya katulabe Arua municipality by election president amaze tukayo why uri otya nga walabye cheche abaddewo otyo kati weyatambula n'akomawo kati akakadde kabaddewa sente nade nazimuteresa kati atenga ayina ekintu nga tuli bulungi simanyi tetuyomba tetukola ki naye nga nazimuteresa naye ngenda okugira nga nasanze mbwezi zona teziriimu azibakidde nesawoye nga tebiriimu nga tumulekwate neiba kakakata nenkuba essimu nebabuza abagambi alaga n'abagamba agambi agenda mu kibuga nebangamba agambi akumawo kuba geze nesawo ziye nemanya nenkuba essimu nenyikula emirundi nga kasanvu nga takwata nengamba bae oba anadda akika kasanti anadda abadde mu engalo lwaki tomwekakasa wakamufuna iye amangu ago n'omwesiga n'omuteresa akakadde ate nga nenamugongo si mubi kadi ekiseeshe tebafunyeemu kasawa yoyose n'onyumirwa nakyo kakigenderaawo wangi kati akakadde tukaleke kikatwale kasawa yoyose kati obaddagala nkufunira omulala era nakyo n'akiteresa kati soka ombuulire owaye soka ombuulire kakati kino obadde wakisanga wa engoro yoyose ngakirungi kyamulembe gyekiseekyalete nalinjagala naye
Katu ayo yota mwemi ni nge meka. Ha. Ili nga kumi ya tatu. Katu wa nyamgana ange. Ezo sete, titoma. Totoma. Na eva deza wa. Ondele yoko tapalaga mbutuku mfune jitwecha echo mwende nge echo. Kwa kena kuko elosha. Katikuwa weyongere kwa mze mkwada kazi ndalo kako. Ana eva mwolimutela muruji. Mwini mwishese, akanama kange, kapala ya kasome. Kasome, kasome, njia uwe sente. Njia uka sente. Njia uta mwuziro fili, 7 fili, 6 10, 39. Wanji? Kwa tichukuli ya kwa tiliku kwa kompani ngoba. Kina kuwa tatuwa letu. Ale tukumira chachi, wachu wade kasana cho cha kuwa. Ale chari te chikele chikele. Chikele che ya gali. Nawe we ya gala. Akatende kwa we gali. Chari te ono uta. Kano wachu wa uwa mpalito. Ngera mubo. Wange. Ya. Yane kamanyo wale. Kale kat. Damo sobe si mwe msheshe vijie. Mwe msa mwela mwenda kumi. Apetu mwusa mwu. No, mwe msa mwela mwenda kumi. Apeno mwu mwenda. Apetu mwusa mwu. Balaka. Wanji. Wanji, eno kupiji. Kale banda vila ve mpiji. Kanzida mwamu yudi kumweno, emu tiene babuza mwisa. Kale, mwemva onti, si bagabira, kati omuntu abagabira bwatu munamusangawo.